Buli alaba ku magumba kano kalango tamukkiriza kusemberera bintu bino wamanga ng'omuguwa nga obuguwa bw'engatto bwayinza okweyisaamu omuguwa kubanze gwe yalumbye eboye ndi mulalamu sinze bashadiru bulijjo naye magumba oba bakuwadde ki mwana wa maama naye kyonna kye bakuwadde katukulinda okiseseme mulinga omu kuba ngenda kukuba ebikonde ngenda kukuba ebikonde nga bwe nkugamba afande towa viatu afande towa towa walakini afande era kuba magumba ebikonde naye ngenaku z'omwezi zeza asatu mwena tubakunga mubeereyo timu gulugu sawagwa nimuje mubeereyo ku grandi ku grandi land star hotel emachindye muje mubeereyo muje mulabe nga ndabiso no kapere magumba erinnya ndi oli adesekalesi bada ngenda kukuba kino ebikonde mbuzi oli wa poliisi kwolwo lwe bakwambula ranka ngenda kukuba ne yunifoomu ogirabira awo bana ba maama mbasaba busabi buli alaba ku magumba takuba magumba yayingiridde kyatamanyi si ye kipe kyekubira nayegera naza magumba ngenda mukola plastic sajale ku mutwe ngenda kukulongoosa akawo nga kadde mu fomula yaako kuba boyi bino biralamu si byatowa viato gwe magumba gwe leero luno lwogero otegera mbu olwananga na bukazi kati ogenda kugwa ku mpanga empologoma ya afrika namba wanu wa afrika namba wanu w'ensi yonna omulwanyi asinga otiisibwa gwe buuza banno lwaki tebampa feti bashadiru musa bajonise bamanyi nti ni muliro gwe olowooza lwaki tebampa feti bamedica bono olowooza lwaki badduka gwe olowooza bakawaga lwaki banziruka bamusibuleka buleka olowooza lwaki tebavaayo nebampa feti kati gwe kibona kye bakuwadde ogenda kisesemera omulingina kukuba ebikonde kwogwa omutwe oveewo nga tosobola na kutambula gwe.